Abantu okuva mu biti ebyenjawulo bakungaanidde ku kyalo Luwala mu ssaza Mawokota okwetaba mu mmisa y'okwebaza Katonda n'okujagulizaako Reverend Father Dennis Kyemwa okweza emyaka 5 mu Busaaseredooti. Ebyo ebigambo bituwulidde. Ku bano kwe kubadde Katikkiro Charles Peter Mayiga, Minisita wa Gavumenti ez'Ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki, Minisita w'enkulaakulana y'abantu ba Kabaka Oweekitiibwa Kootuuda Nakale Kikomeko, abaami ba Kabaka, abakungu ba Kabaka n'abalala bangi. Mmisa ekulembeddwamu omujaguza Reverend Father Dennis Kyemwa nga yambibwako Ssaabasumba Augustine Kasujja, omusumba w'Ekinda Mityana Dr. Joseph Anthony Ziwa, omwepisikoopi w'e Kasana Luweero Lawrence Mukasa n'abalala. Mu lutabaalo lw'obulamu buno abanyweze mu kukkiriza. Omusumba w'essaza ly'e Kasana Luweero Bishop Lawrence Mukasa yayigirizza era omujaguza Reverend Father Dennis Kyemwa amwogeddeko birungi byereere. Abantu abawa obudde ate nabo baweera ddala tayita ku muntu. Kyemwa tatambulikika naye bannange, tayita ku muntu. Buli gwalaba mwana mutaani n'ayimirira n'amubuuza ne boogera. Tasitunkana ng'ali n'abantu, emikolo ne bwe giba miwanvu gitya. Kyemwa y'omu ku basemba okuvaawo, akyalaba bantu. Ssaabasumba yawummula Augustine Kasujja n'omwepisikoopi w'Ekinda Mityana Dr. Joseph Anthony Ziwa beebazizza omujaguza olw'okuweesa ekereziya ekitiibwa. Yaliwe ssaza lya Lubaga lye twayitanga ery'e Lubaga mu kiseera ekyo nga lye lizinga ekitundu kyonna kyonna okuva wano okutuuka ku ssaza ly'e Hoima. Oluvannyuma ne balisalako naye ne bamusanga ne basalako ery'e Mityana, Kinda Mityana n'asangibwa e Mityana. Teyagamba nti ndiwe Lubaga kaŋŋende gye banzaala, yasigala eyo gye bamusanga n'aweereza. Twebaza ssebo Father Kyemwa obuweereza obulungi bw'okoze mu kitundu kino. Bwe tunuulira Katikkiro ntegeeza tumwebaza emirimu gy'akoze obulungi mu Buganda. Mu kwogera kwe Katikkiro Charles Peter Mayiga atendereza omujaguza Reverend Father Dennis Kyemwa olw'okwerekereza amasanyu g'ensi n'aweereza Katonda we kati emyaka 5. Okubeera mu mbeera eyo n'abalala n'abeera mu mbeera emyaka 5 abandi n'okutenderezebwa. Obusaaseredooti wano bwe tuliko, abalala bali mu bufumbo, abalala bali mu bukulembeze mu biti ebyenjawulo. Oli bw'awangaalira mu mbeera ebbanga eryo nga tebamuyise wankindo abeera muzira. Kamalabyonna alabudde abakulembeze abaweebwa obuvunaanyizibwa ate ne babukozesa okukoza abalala akagiri nti kiswaza kubanga bwe bandibadde ekyokulabirako. Kyogerwa nti omukulembeze tapimirwa ku byayogera, apimirwa ku ebyo byakola. Omukulembeze ayinza okugamba nti saagala babbi, naye nga bw'otunula oti omukulembeze asobola, saagala basosoze, naye nga bw'okyuka oti. Omukulembeze tapimirwa ku byayogera, apimirwa ku byakola. Ate tumwebaza olw'obuweereza obulimu obwetoowaze bwe tumuyigirako, obukkakkamu, mirimu gy'ettaka eyo ewaffe mu Kiyinda olumu gibaamu naddala abasaatuusi bantu bazibu, naye abakubisa bukkakkamu. Omujaguza Reverend Father Dennis Kyemwa yeebazizza bonna abazze bamulambika mu buweereza bwe obw'emyaka 5. Basebo bamusaaseredooti ate n'agamba ki mmwe enjagala gye munjagala munene yanjawulo, mwebale nnyo, kyeyolese kyokka engeri gye muzzeemu, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwana mukulu w'ekigo ky'Eggoli Reverend Father Joseph Njala alaze obwenjamivu olw'ettemu n'ekibbattaka ebisusse e Mawokota. Tuli mu kujaguza n'essanyu twafunye ekizibu mu paalisi yaffe wali e Kanyike, ntimwabiwulidde. Waliwo omusajja abadde atta abantu era yakatta abantu nga 97. Yakomera ekikomera ekyo mwabadde attira abaana abato n'abantu abakulu nga mmwe, ng'abajjamu ebibumba, bajjamu emitima. Yakwatiddwa wewaawo
naye ng'ekintu kigazi nnyo mu Nsaasi nnyo kyogerako wano kubanga kirimu n'abantu abamu baddokita kusinza ku batugambye abamu abadde boli abatwala n'emitima gy'abantu ate n'ebibumba. Omujaguza Reverend Father Dennis Kyemwa yakulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku ttaka mu ssaza la Kinda Mityana. Paul Siano Mukiibi, BBS Terefayina, ageesigika.